Mu kaweefube gwe baliko okulwanyisa bakyala Kimpadde abeerimbise mu by'omusolo, ab'ekitongole ekiwooza omusolo QRA baliko basempape babiri okuli Frank Mwebaze ne William Muhumuza be bakutte nga bateeberezebwa okukozesa olukujjukujju ne banyaga ensimbi ezisoba mu bukadde 90 okuva ku Masereka Kahoma Masavuli, omusuubuzi okuva mu ggwanga lya DR Congo, ng'amusuubiza okumuguza sigala eyawambibwa URA. Sigala ayogerwako wa kika kya Supermatch okuva e Kenya ne South Sudan n'ekika kya Olis, ng'ababiri bano balagiddwa ab'amawulire ku kitebe kya URA Nakawa kiyambeko okulwanyisa omuze guno. Afande Nabaran Christine akulembeddemu okunoonyereza annyonnyodde bwe balondodde abakulu bano n'emisango egigenda okubaggulwako. When you make an entry in a system, you must make sure that whatever you're declaring the system is there. But in this case, what they declared is not there. What they were purporting to be exported is not there. Alfred Kyamanyo akulira ebyobutebenkevu mu URA asabye bannayuganda okwegendereza bakyala Kimpadde nga bano. Kwagala kulaga Uganda yonna nti ekintu nga kino bw'okikola ojja kukwatibwako mu mateeka nga bwe galagira. Ate abalimi okuva mu bitundu ebitalimu bakubiriziddwa okwettanira ennima ya 4 acre model President Museveni gy'azannyikiza okusobola okufuna amagoba amangi ku birime byabwe beegobeko obwavu. Bino byogeddwa yali minisita w'ebyettaka Daudi Migereko akiikiridde Dr Victoria Ssekitoleko mu lusiisira lw'ebyobulimi mu ggombolola y'e Najjembe mu disitulikiti y'e Buikwe. 4 acre model. You are the people who are trying to follow the word of His Excellency the President. Justin Nambayire Kizza, omu ku bannamikago abategese omwoleso gw'ebyobulimi guno mu kibiina kya Youth at Risk Development Network, agambye nti abalimi okuva mu Uganda ne Kenya beetabye mu kubangulwa kuno. People be there talking about agroecology, but when they're not walking the talk. Kesam and your team, thank you for walking the practical talk. What I've seen here really represents all the agroecology principles. Samuel Kabuya akulira ekibiina ekitegese agambye nti basobodde okukendeeza ku bbula ly'emirimu mu bavubuka nga bayita mu kubayigiriza okukola ebigimusa, okulima n'okulundira awafunda. Model tulaze nti twemployinza abavubuka mu areas zaabwe ze balimu nga bakola ebigimusa, balima emmere namu, batunda envunyu, bakola ki, ebyo byonna tubalaze ne tulaga nti job creation ku 4 acre model.